Biovasti ya tuwa teknolojia ya chemba. Mwetumezesa za endokwezo. Era endokwa zetumezesa. Siku gamba anti bitoke biye, bitoke bia febi nansi. Tuwebe jamu nsuku zetuwe kakasa, omutali banana bakitiyo wewe. Atenga na waba tuigiriza wa biovasti. Tutualo buliminga business. Fetuali tumalaga lima kuwa za mele. Abalimi bangi bekwa santi enkola ya micropropagation ngabe twalabye mu kitundu ekisoka nti yeetaaga ensimbi nyingi okuzimba ekiyumba abakyala raka ekibawakanyiza omukugu ku Melusa ebitooke na Bukenya Maria atubulidde engeri gy'oteekateekamu ekiyumba bwe bamwelusiza ensukusa kiyite kimba kyembe eyo nga obuwanvu eri mita eri futi asatu mu mukaaga obugazi futi nnya obuwanvu futi musanvu tutekamu twalirira wansi tuyiwayo oyiro gwe tutabuddemu n'omunnyo okutta enkuyege bwe tumala ne tutekamyo ekivera kya buraka nga twafumbye dda empumbu zaffe ez'emiti tulina bwe tuzitindira mu pipa ne tuzifumba ne tuziteeka ebbali ne ziwola ze tuyiwa wali wansi ku kivera kya buraka ekisooka mu kyemba yaffe bwe tumala okuteekayo nga tuleeta komu zizirize tusaze nga tuzaawuddemu ebika era mu kyemba nga bwe birabise ne tuziyingizaamu. Nabukenya era tulaze emmeruse y'ebitooke endala eyinza okuyambako abo abatalina nsimbi okuzimba kyemba mu nkola emanyiddwa nga decapitation. Mu nkola eno osala omutatumba oba omutima gw'ekitooke wansi ku nkolo obutaddamu kukula nate abalimi kye bayita okutuga ekitooke. Decapitation tutta lutatumba luli olw'ekitooke olwambuka olusala kuviira ddala ku ttaka wansi osala sikweya kubanga bwe lunadda kiba kitegeeza nti abaana bano bano tebajja kujja kati ekirungi ekiri wano kyokalerwa kuba nti abaana baba batono naye wano omulimi bw'abazza oggula endokwa zino ez'ebitooke wadde mba okusalawo ne tuzisima busimi n'atwala butereevu mu nnimiro bwe tuba tetufunye ba customer bazigula tuzijjamu wano ne tuzipootingira mu bupooti buli nga bwe tupootinga biri ebirala. Abalimi balaze be basobodde okufuna n'enkulaakulana gye batuuseeko mu ssente ze bajja mu bizinensi yaabwe. Sobodde okugula poloti n'entegeka ebikozesebwa mu kuzimba omusenyu ngutaddewo era ndi mu nteekateeka ya kuzimba. Ndabidde ddala nga nsobodde okufuna endokwa ezo n'ensobola okuba nga nsobola ozitundako nga nze yadde bammemba baba tebaliwo okuba ezo mansasiza loddawo eri ewaka n'ensobola okuweerera abaana bange. Kitunzi waabwe alaze bye batuuseeko nga kati bafunye n'omudaala e Canada we bagenda okutundira amatooke gaabwe n'endogusa zino. Mpozi mu nsi muno mwaffe mu Uganda nyinamu emidaala n'abantu b'ensuubuzi ab'emidaala. Bwe ngenda mu butale obw'ebweru nyina abantu b'ensuubuza emmere ne bagitwala ebweru be mbadde ensuubuzanga naye kati we ntuuse nsuubira nti Christmas eno egenda okutuuka mmaze okufuna ekifo e Canada we ngenda okuteekanga emmere yange ng'era etundibwa ku bbeeyi. Kyokka ng'emirimu emirala bwe giba ne mu kitundu kino balina obuzibu bw'amazzi era kino kyabawaliriza okuzimba ttanka z'omuttaka nga ne gavumenti webasangidde ne bakwatizaako okuwa pampu ekozesa sola. Jofle Lubega, Agafuna.